echo kugoba mufuti echo kugoba secretary general Haji Ramadhan Mugalu echo kugoba sentebe wa Uganda Muslim Council Haji Abdul Naduri tebiri ku agenda ku nsonge zigendo kutesebwa ko mu General Assembly ekigendo kutesebwa ko mu General Assembly basebo ne banyaba abanda ba butya semateka omujjo obusiraamu anafuga obusiraamu emyaka egina ddako bamuyisiza bobana amalo kumuyisa tugende mu nsike tugende tulonde n'olwekyo buli yenna ayagala ekifo jangu bagenda bakulonde Uganda yonna so si kwetuma buli kyoyagala nze sipuli mufuti nze chairmani nze simanyi biki genda bakulonde abasiraamu ba Uganda kye kigenda mu nsike tubagenda bagenda tuyisiza semateka omujja bobana bamuyisiza bagenda kutulangirira ennaku z'okulonda Uganda yonna then Uganda yonna tulonda abakulembeze baffe. Bwe kitubo kijja okubeera.